Hello, Momo. Kakati, tukimanyi bulungi nnyo nti tuli mu Uganda. Yes, kye kyakujja mu Uganda? Mwamala okufuna obutakkaanya ne Dax Cartel n'osalawo ove mu Uganda, kiki ekyatuukawo? Bingi byanzije mu Uganda. Nga ki? Bingi be sasola mentioninga naye ngero of course ne depression yali. Depression ng'eva ku ki? Kubanga ye Dax atulaga nti mukyali mwenna naye okusinziira ku by'opostinga kiraga nti byaggwawo. Dakalimba yekwata ku bisubi ekyo ky'otegeeza nga baakabawoowa ate baba bawooye kigaana obufumbo okw'okuggwawo Bill Gates yayawukanye ne mukyala we tubirabye pasta bugina yawukanye ne mukyala we bonna nga bagatte yino so okuba nti baakabawoowa tekitegeeza nti omuntu asobola kukyuka ebintu bibaawo that what happened right after nika. Kiki kye yakola ekyakunyiiza? Yayenda? What happened? Kuba abasinga baawukana nnyo olw'okwenda. No, I cannot mention what exactly he did. Awombanga omukyala atali kutendeke. Sisobola ku mentioninga outfit ye yakola naye yakimanyi kye yakola. Actually abimanyi bye yakola. Okutuuka ogamba nti kankole ki kamwesonyiwe. Ne muwa time ne muwoninga. Ne mugamba tadda mugamba bantu nti we are fine okitegeeza naye n'asigala nga ajyogera n'ensirika tebaakoma okwo ne bafulumya oluyimba olulizivoola they disrespected me you know oluyimba lwe baalufulumya tolumanyiiko ololuyimba lwali lwadda naye kati bo baakozesezza chance ne yabaddewo nti no breaking the up nabo oyo maneja we omusajja omukulu atasobola kulowoozaamu wadde akatono ye n'alaba nga ye time gyasobola okutundirako limba lwe balwalirwa banoonyete babalupromotingira ne wabula okitegeera kati ne bakozesa eno chance but it was so stupid of him actually of them okugamba nti nno kufulumya oluyimba ku mbeera eno ng'omuntu abadde mukyalawo for 6 years okitegeera kakati ajja n'agamba mawulire nti we are okay naye ate olumala nga banzivoola they provoke me nti mu nnyimba zaabwe okitegeera bampeintingiddeko ekifaananyi ekibi ennyo buli muntu ampita malaaya omuto kyato kyalina na mirembe buli wamu ogenda okubikula facebook malaaya naye ng'ate akimanyi bulungi nti ye musobya okitegeera singa mbadde muntu mubi as people claim bwebagamba nti ndi muntu mubi simanyi nzija ebintu ku social media bla bla singa nali muntu mubi emirundi gyentuusizza omwami ewansi oba ebizibu nemanya ekibadde tufuna baali bandabyeko nga nzija social media naye sitaani ngibagamba navaayo nentekayo kantu kali simple amusimu okubanga nali ndaba ng'abuzaabuza ensi kati nange omuntu yali avudde mu kintu nenvaayo neŋŋamba amusingo nga mbikoye nkoye drama nzisiri drama queen sizanya game wali otuddeko naye ne mulaba engeri gye muyinza okusotinga ebintu bino omukyala yenna wootuukira okuva mu maka g'omusajja buli kimu oba okikoze nga kigaanye newe kuba kutuula mu bakulu muba mutuddeyo nga likoze ki nga bigaanye teri mukyala akeera bukeezi ku makya n'agamba omusajja yakanyiza kangende no omuntu waatuukira okuva mu bufumbo biba biganye buli kimu aba kikoze ne kigaana so saagala abantu befuule bategeera oba bantegeerera mbu mama ebintu bijja ku social media kiki kyennakosinze nazaalawo ne yagambye ne mulamu wo bwe bagambye nti ebintu ebijja ku social media munamawulire ebintu bijja mu social media ne ku mawulire nze nagenda ku peji yange Instagram eyina emitwalo 10 Facebook eyina emitwalo 3 ne ngamba amusingo period saateekako nti amusingo kubanga Dax yankoze a b c d nakiteekako koreni kakati kiki kyematadde mawulire ate fo bagenze na mu kamera I had all the rights ogamba nti Remy katika nzije ku live wire njogere nyanje ensonga zonna zonna biki Dax byankola I didn't do that ekintu kyabadde simple and simple kubanga nadde nkoye pretense
Oryo kujja nganze banto chalinga psychologically. Mhm. Depressed ebintu nabisa amudda ate yalagala nti ekifana ekirala ate gwagalaga nti we are together ate bakube nyimbe pole mara mwekitiibwa. Kati ate bino ebya King Mo, baye Medimo, sorry, Medimo. Oyo Medimo namwe mundeke, oyo Medimo anaye abukira zibiri, bakabita batya kubukira oyetokota. You know? Hmm. Medimo yenoonyeza bibyenze, Medimo simumanyi. Tomusisinkananako? Simusisinkananako, simumanyi Medimo, okitegeera? Kubanga oli yagenda n'ayimba mbe simanyi biki bikindi mwe, ate neno n'agamba owaayi kampitirawo. Naye nga mwami Medimo kyakola si kituufu, oyo mukulu kyakola si kituufu. Kati olowooza oyinza kumukola ki like okustoppinga kino ekintu kuba ye alaika akyakupositinga? Nze kyalina okumanya siri flat. I'm not as large. Sinoonya ki popularity, sinoonya beliva kubanga sina kyentunda. Onfuna? Siri ku TV nti mune njagala erinnya lyange litambule. No, sina kyentunda. So anaya nesiriwe andekanzeeko nze sinoonya musajja. Ndi singo, but I'm not searching and I'm not desperate. Kati ya maharo genda kulotia, wavude wa Dax Waziza ya maharege? Bangambo wa mtangaleta period. I'm ready, I'm more than ready. Oka kwa mnyawu. I'm more than ready. Oko mnya wa mahari. Wa mahari, wazi kile wa mahari. Zendiwe luka kwa mnyawu. Nenko ye drama. They should know that. Kakati wali wachiuka. Ogenda koloti, ogenda kudayo mu dini yo oba? Nali nachuka. Nga wafuka msira. Nizadini yobi islamu, nali njagala nganzo kuchukuba danga, njagala kubangela na jukulida. Ede rinyali angeza ansanga na liyo manze Maria. Ochitegela. Nizadini yobi islamu njiwa demwe banga dede. Siga manti nachuka because of omusajja gwinarifuni. But kubanga na jukulidamu na kulida kwa makagaba islamu. Ere dini menjagala ngoo mtu. So, nja kusigala ne chintu change, nga wichidi. Mbele nga wanti semari ambati, nga wanti semumu wanti. Mpuna. Na nyeze, chesagala, amantu woke devigambo. Njizangu mituwa ngantulise. Ni mtu wamu, I have nobody to defend me. Ochitegele. Nsulise, mbade depressed, mbade embarrassed, mbade insulted, mbade bulichimu. Abantu bampisa amannya gonna kubanga oja avuddeyo n'abalaga nti nze mukyamu naye olw'okuba nkuma obuntu bulamu nensirika nengamba okay kansirike but kigenze too much. Okay momo omanyi oli muntu ogeza obusungu nga oba ekintu kyakatuukawo naye tusuubire nti bw'ono kakkana muyinza okuddingana ne Cartel ate naakawukana naye mamulooza naye okanye naye jjo tetumanyi Saka ukane na ye jo, nja ukane na ye ebanga liiseo. Elane nchukule inga kula wata waka mangu, jeru nchumumi yasimani mitiwichi. They don't know, tuwama nisha ending ati, they don't know. Jiwe chako ma. Elane singa bade mtu mspiru, singa na jadanye mbaga matiba nange wichi. Na ina yoke da manga na yego mtu wa tegera. Che yalia ino kola, yalia ino kuzino waringa interviews. Just the way I did. Obanda kabagamba ebyo bya relationship yange kujja byogerako it was enough. Other than okujja n'alimba abantu we are okay, we are doing okay, mitala wange ali eri njiwa yeyantu. Okay, mama nga tetunnakuleka nga tugenda kwerekereza kubanga ye mbozi mpanvu nnyo naye bigambo byebisembayo eri Dax kubanga ya relationship bino tetera nnyo kwagala kuteekayo byaffe. Na ye ebigambo byebisemba eri Dax eri family ya Dax. Kyensoko gamba nti family ya Dax njiwa ekitiibwa. Mbawa ekitiibwa era ekyo nabo bakimanyi. Era ebintu olwa n'ebyali bigongize wrong nagendayo. Funa. Naye ku bintu byonna ebyabaawo sirina kye nnaayogeddeko mawulire nti oba kino. Wabula ekirala kye nnyinza okugamba Dax, he shouldn't dare me. Okitegeera? Kubanga ate nja kuva mu mbeera nsiwuuka empisa nze kati kyalina kye neeguya. Okitegeera? Sikyalina kye neeguya. Kubanga olaba anvumye nga tiwawuliriza na sayidi yange so sikyalina kye neeguya. Naye nja kusiwuuka empisa singa bagenda mu maaso n'ebiyimba byabwe bye binzifoola
okumala mwekibwa okuntwaza twaza mbantu awo expose him kubanga akimanyi bulungi nnyo itawaza good person from day one mpaka wentusooka okana naye tankwatiranga kompensi anywhere kansanga nako nga kukutandi meseji omusajja yenna I've always been straight to him ngera ne meseji zange azisoma if he messed up with me akimire okitegeera akimire okuba nti ali muyimbi takikozesa kubanga muyimbi ate anzivola I won't take that and then he's already more than ready to expose him singa bagenda maaso n'okunswaza nga bayinda ebyebimba byabwe bita making a sense ndi mwetegefu okubavuma ndi mwetegefu okubavuola ekitiibwa ngenda kiyiwa kubanga boe babanga tebampadde respect babonoga nti ono mukyala wange mbadde naye for 6 years kino tekisaana nga bo abantu abakutaswadde kutane balaba nti tekisaana kufulumya luyimba bwe lutyo oluvoola omuntu then lwaki mbanga wa respect for what oba osanga abikola because tewamuzaalira kuba bagamba n'okuzaala wagaana ebyo byonna he's responsible byonna alina ansa yaalyo nza katya nti mbagambye ekintu kimu that shouldn't bear me ekyo nkiddamu that should not bear me should not mess with me kubanga he will not like it nze mbadde respectful mbadde so calm era nga nsirise kyanga nze ewakaawo n'ensirika ne mwetonyiwa byonna bye yankola ne mbiteeka ebbali naye ate bo kyanyiziza nnyo okujja n'ayimba oluyimba kubanga akimanyi bulyo nti abayimbi meseji gye bateeka mu nnyimba zaabwe abantu bagifuna mu ngeri ndala era abantu meseje era abantu engeri meseje baagifunyemu gye baali baagala baakiibize tebaali baagala banswaziza bantyobodde omukyala yenna olwamye oli mukyala naye omwami bw'akera ku makya n'ayimba nti obadde mwenzi kumanya olaka ne baani webaka ne baani abaakutyobodde abaakwambudde So we all know at the moment wava ku TV we don't know what you're up to kiki ekiddako what is next for Momo 19 I'm just living my life I'm just concentrating on my life okay abantu balinde ekiddako naye onoomwami oyo yeginyinyini yani yemedimo nja musuubinga naye bwakyegendereze aneesonyiwe kindi cheap to that extent eyokuba nti munnange nnoonya musajja njagala munnange oba linnya lyange litambule be sibikola drama simukola following gye nina emmala ate sigikoledde mu mannya mabi okay nkoze mannya mabi nkoze image yange nkumye brandi yange nina kampani zenkolera so saagala aveeyo ate naye yenyigire mu buyi obwo akozese chance yajje nga akola ebitajja so naye njagala ye respecting banneesonyi bandeke osuubira okubeera nti oba ofunye omuntu yenna omulala onoomuzza ku social media oba osuubira okuddamu okufuna sereebu sikawala kubanga nti ngenda kufuna ani obantu kubanga right now I'm concentrating on myself but of course bwe mukuna nga mpulira mwagala why not kakati tugaane okweyagala etwa twagadde okulaga ku social media mbu kubanga ki kubanga dax kubanga era wenaba mwagadde nempulira nti omwami wange mwagadde nga mpulira ekinnya kyakumuteeka ku social media nja kumussaako teri ayina right mu bulamu bwange teri ayina right ku social media handles zange era kyempulira kyenjagala nti njagala kumuteeka ku social media nja mussaako n'abataagala kuteekako baabwe babalekeyo mu kava tewali naabo abatateekayo baabwe tewali tetwatulako netubagala tubanaye gundi okosinga muntu wo mukyalawo oba mumwaniwo nakikola baagadde buli omu akola kyawulira kyakola ki kyayagala bwe mba mpulira nga njagala musa ku social media nja kikola bwe mba mpulira nga sagala musa ku social media sijja kukikola ate bwe naaba mpulira nga njagadde kwagala oba celebrity nga yaze nga katonda gwampadde gwe nja okwagala naye siri mukazi abukabuka n'abasajja so I'm gonna take my time Okay. In case Dax wa kwetonda, olowoza what should he do omusonyiwe? Ayetonda tonda de mirundi egiwera kubanga era omuntu w'otuukira okumuta muba mwabata kusobezza mulundi gumu oba video oba esatu oba ena omuntu aba kusobezza emirundi
mirundi egisuka mu ejo naye kati wakusobeza ogusooka n'omusonyiwa naddamu ogwokubiri naddamu ogwokusatu naddamu ogwokunebeekose habit gyekasobola kukola ki kukyusa okitegeera ate abakyala tebalina kwesiba mu relationship eka working out because of the public what will the public say bannange banagamba batya no omuntu yenna obufumbo era life commitment mukitegeera kati togenda kubeera committed mu kintu kyotali happy nakyo abantu so tolina kubeera na muntu atakusanyusa oba atakola byoyagala oba omuntu akukaabya gwobeere ng'okaaba because of someone kubanga oyagala abantu bagambe abcb na era nze mbabuuli that shouldn't bear me ekyakimanyi kubanga nze nasiwuuse dentista Kali, thank you so much. Mama.